Yes, 13 wumuzawo 3 Radio 4 ensonso zikoli ne 10 wumuzawo 7 Radio 7 yakarabye bw'obukama bwa Kabarega, 12 wumuzawo 7 Radio 8 ya omuntu wa wansi. President, tukomyewo. Ndowooza ebyo tubivuddeko State House. Buli nsonga tugikonyeko. Njagala tukwate kuba ate tugendeko ku bino. Nalabye ejjo nga basimbye omukyala mu kkooti yeekaza, oyinza omuyita empala kitale, simanyi oba emmekete kikola ku basajja bokka, naye ndowooza ne ku bakyala mulimu abakyala bagamba nti oyo naye emmekete. Mukazi yesimba mu musirikale alungamya ebidduka oba wa traffic n'amukuba oluyi semayi mu mbeera eyalaga omusajja omukkakkamu ennyo, era eyalaga obukkakkamu n'atabaako ye kyamukola, naye ensi yonna yavuddeyo nesalira omukyalo ono omusango. Akati misango gyamugguddwako dda. Njagala kukubuuza, ebintu ebiti bizze birabwako, abantu bangi nnyo bagezezzaako okuba nga bakuba abasirikale bano aba traffic, bakolera ggwanga, bayamba ffe ng'abantu bannannyini bidduka, naye oba kiki ekiwaga abantu, oba kinaagala okukwataganako ne gye tuva? Ebyo bibyo. Akasebyo kali koyogedde kiki ekiwaga. Kyenjagala okwogerako ekyo, ebireetera abantu okukola ekyo bibeera okusingira ddala si bye byokka, ne tebiri limited ku bisatu nti bye byokka, ne ebikulu biri bisatu. Ekisookera ddala, obusiru bwe buyingira mu mutwe omuntu n'asiriwala, akola ekintu ekiyinza n'omuviirako okufa, ekiyinza n'omuviirako okwavuwala, mali eyo yona yona negenda nesaanawo olwa busiru. Bayibuli egamba nti aboonoonye ennyo ennaku zaabwe zisalibwako, tebawangaala. Nze nagattako n'obusiru. Ababi n'abasiru bafa mangu. Kati obusiru bukireeta ekyo, ogenda okujjukira nga wooli kati ali luzira. Kiraba obusiru bukireeta. Ekyokubiri ekikireeta kibeera kibeere. Fe abalunzi tugamba nti ekisigula ennyana kiva mu kibeere. Kyeyonka. Babeerako ekibasigula. Kaakati gwe tomanyi nnyo byawano mu Uganda, kankuyambye n'abalala. Buli mulembe wano mu Uganda abeera mu bukulembeze, abantu be beeyisa bubi, si bonna. Buli mulembe. Buli mulembe. Ku mulembe gwa Amiini, abakakwa, abanubbi n'abalugwala beeyisa bubi, nga bakuggyako omukazi wo ne bamwebakakaawo ng'olaba. Bajja ne basanga abaana b'abawala ne babebakako ne bagamba maama tunula ne taata, bwemugaana ate ne babakuba olw'okugaana okutunulira bawala bammwe kye babakola. Nga banyumirwa. Ng'ava ku muwala wo nayimuka, tanaba kumaliriza mikolo, najja nakuba nagambye tunula olabe kyenkola. N'amuddako, olina okutunula nolaba kyebakola muwala wo oba mukazi wo. Bajja mu dduuka, bapaakinga emisana ne bakunyagako ebintu ne nga tebagambwako. Ow'eggwanga lyabwe yali mu buki? Buyinza. Tolina wamulopa. Yali mu buyinza. Bwe twajja ku mulembe gw'Obote, abalango bakola kyekimu, naye abalango n'abakyoli boogera olulimi lwe lumu. Bamuliraano, nga bwe tulaba ffe Abaganda n'Abasoga. Eh? Boogera olulimi lwe lumu, luluwo. Eh? Kaakati n'abakyoli bakiyingiramu ne beefaananya abalaŋŋo. Obote yali mulaŋŋo. Kakati Obote omulaŋŋo n'alonda bakomanda ba Baziriyo Olala Okero nga bakyoli, baali bakwatagana nnyo. Kati abalaŋŋo n'abakyoli, eh? Nga be bali mu buyinza. Obote waggulu, omulaŋŋo ye pulezidenti, bano abaddako wansi. Bakyoli bakomanda. Waliwo Tito Okero, ne wabeerawo ne Baziriyo Olala. Okero. Kati abo bonna baali abo bo baali Bakyoli, bakomanda b'amagye, naye pulezidenti nga Mulango. Kati Abalango n'Abakyoli bakola effujjo jjitirivu. Tolina kyosobola bagambako, tolina wojja baloopa nga babikola, kubanga owaabwe yali mu buki, yali mu buyinza, ne babba ebintu by'abantu, ne bakwata abakazi, ne bakola effujjo jjitirivu. Kakati Abakyoli ne bamaliriza nga baggyeko Obote Omulango. Bwe bamugjako, Tito Lutwa Okero n'afuuka pulezidenti. Komanda amuddirira awo ye Baziriyo Olala Okero. Negujja bagira. Bombi Bakyoli. Negujja bagira. Abakyoli nabo ne batandika, kubanga ali mu buyinza weewaabwe. Fe tuli mu kintu. Owulira? Be bali mu kintu. Kaakati ku mulembe guno nagwo tulabyeko abamu abakikola nga bava President Museveni gyava, balowooza nti enkola eyo egasa oba ekyetaagisa, ekitali kirungi, kubanga eyasooka okukuba Meja Lulangalanga eyali wa FDC. Lubalamira. Lubalamira. Eyamukuba oluyi yali ava President Museveni gyava, ng'alowooza wa kitalo, newankubadde nga President Museveni tabikkiririzamu, tabyagala, era bwakimanya balina okukwata bakuvunaana. Eyaddako kuba omupoliisi, Matayo Kyaligonza, ava President Museveni gyava mu West, eh? Nakuba traffic oluyi. Kakati ekitwewunyisa, babakola ki bano? Babakola ki? Kati njagala kusomesa President Museveni ne banne bali mu gavumenti ye. Buli kyemugaana okukangavvula, abalala bakikoppa, nabo bajja kukikola. Hey. Ono omukazi student wabali, kiki kye bakola Matayo Kyaligonza? Bamukola ki? Bwe yakuba omukazi wa traffic oluyi ne watabawo kyamukolebwako, kyasomesa abalala. Byebino kati byemulaba. Efuuse enkola. Anti tewali kyamukolebwako. Singa waliwo kye bamukolako, ono yanditegedde nti naye kijja mukolwako. Talina kyeyalaba, kyeyavudde akikola. Kintu kyosomeseza nno kikulu kya bulanzi. Abalamuzi bawa ebibonerezo, bakiyita deterrent, okudeterringa, okuziyiza gw'omulala oleme kukikola. Kyebava bawa ono gwe bakutte ne bamuwa ekibonerezo. Matayo Kyaligonza kiki ekyamukolebwako? Abantu bamaliriza bagamba nti ate tunakola ki? Batere embundu, batunge obwogerero. Ah. Kati bwe bwogerero obwo. Noono noonyereza avaawa, amannya ge gasugabulira abantu. Saagala mutiitiizi. Ah, nkulaba okankana, nze tondeetanga wano ng'okankana. Asikankanye. Abantu babulira erinnya ne gyava. Byonna nkuwadde Bwe omukisa gwe. batukwata, Yogera. batukwate. Ensonga gwali muzigu. Totya. Ah, Gwe ah. mukugu wange. Yogera erinnya, lyogere. Bwe batunona, batunone. Nze bansibye emirundi egiwera, lwaki basiba nze omu? Puroguramu enaasigalira awo. Ah, Nange nyina ah, osigala eno nga njasira. Bakwate nze, oleeta omulala. Ah, ah, sikuleeta mulala. Nze nsigala nkuba enduulu. Ah, ledi ejja kusigalawo, balinafuna omukozi omulala. Nze nandisigadde eno nga nze ndaja na bannange, ali wano, ali wali. Olwo naye mulabe gyava. Nkubuulira ensonga ezireetera abantu okukola ebyo. Abantu nga pulezidenti ava mu side yaabwe, mu ggwanga lyabwe, wano mu Uganda batera okubeeramu obusiru ne balowooza nti ffe tuli mu kintu, owulira, ne batwalira amateeka mu ngalo. Kigambo kikyamu okutegera. Kati oyo omukazi erinnya naliwulidde, owulira, nga nalyo liva eyo mmanga. Liyita Mpigi. Nerigenda e Masaka. Ate nga Kati tujja yongerako Kampala. ekyalo ekiddawo, lwaki otiitiira? Amadde nzira Kampala. Ah, ah. Balega Masaka, Mpigi. Nedda ssebo. Nzireko Katende ntuuke Masaka, nze njogedde Masaka, kuyogera kiddako. Lyantonde. Aha, Mbalala. Paka ku boda. Otandise okuguma kati. Twogera byalo. Guma, guma. Kakati ekyo kireetera abantu, eh? Ali mu buyinza waffe banankola ki? Kubanga omukyalo oyo singa yalaba ekikolebwa ku bali abalala, teyandikikoze. Emmotoka gyebadde avuga teriko third party. Ogwo musango. Yavuze ng'ayogerera ku ssimu. Agwo musango. Ogwo musango. Kati bakuyimiriza mu kifo kyokugamba nti nsonyiwa, noyagala okulaga nti oli katonda wano ku nsi. Oluyipa. Si lwe lwasoose. Ng'oggyeko omusango gw'okuvuga nga tolina third party, n'oggyako ogwokubiri okwogerera ku ssimu, waliwo ogwokusatu, yamusindisa enkofiira n'egwa. Ne bw'atandi mukubye eruyi, ekyo kimala. Gwe musango gumala gwokka gwemalira. Namupushinga, enkofiira neva ku mutwe n'egwa. Ekyo kakimala ne bw'atandize taddeko luyi. Kati ye yalumye, eh? Yamezze. N'okuluma n'aluma. N'agattako n'okuluma. In fact, ne motoka niyo yandibadde erina ebijogerako nga bituufu. Era guno gukko gw'okulumba omusirikale nagwo munene. Kyokka emmotoka newankubadde nga ebijogerako bituufu, olinda musirikale n'akola byakoze. Na kakati okumusindika enkofiira n'egwa, ekyo kyokka gwabadde musango. Kati laba n'akomerera omusumaali ogusembayo mu sanduuke n'amukuba oluyi. Tewali mulugwala asobola kukikola, tebakulimbanga. Tewali muteesa asobola kukikola okugjako omunankole akimanyi nti Museveni yali mubuyinza ava waffe. Ebyo nze nsobola obyogera. Nze nkulaba olina kati oyagala kukankana kudduka na mu studio. Asobola kudduka. Nze mbyogera. Naye ekirungi kubanga bamukutte. Ebyafaayo mbirina. Buli ggwanga eribeera mu bukulembeze, eh? Abantu abava mu ggwanga eryo wabaawo okwewaga. President gyava batera otukolako effujjo, batera otukolako effujjo. Of course tebabeera bonna, wabeerayo abatukolako effujjo. Abamu abayinamu ako. Aha. Nti ffe tuli muki, ffe tuli mu kintu. Naye nkigaziye. Katonda tonakigaziya. Ndabyeko wano General Muhoozi y'omu ku basinga okuba hambo ng'ali ku kkubo. Abantu bayinza okulowooza bakuwaana gwanyina kujubisa. Tujja kutuuka waawo. Ekale ndowooza maliriza ekyo kireka ojjo okulaga awo, kuba ojja okunzikira manyi nti awo. abamu Kuba bwe kikibawaga nga ate aba basinga amaanyi. Bwe twogera ku basiiwufu b'empisa, tetuyinza tekulekayo abatasiiwuse. Tulina nabo beebaza. Of course. Kaakati faamu ezaali eza gavumenti, era kati nangirira abazirimu basabe nnyo President Museveni afuge emyaka emirala 20, bo baffe nga Museveni yakyaliwo. Bamulekewo. E, kubanga alijja agenda kuzeddiza. Abazitwala bavaawa? E, kantandise ebigambo ebinankwatisa. Nagamba bwino, nze gwe nina omumanyi, efaamu Obote ziyatulekera, abazitwala mulimu omukalamojja. Nawulira nako nefaamu oli yagitunda nga munnamagye. Abazitwala mulimu owesebbeyi. Mu bazitwala mulimu ava emadi. Faamu zaffe zonna ezaali eza gavumenti, ezaali ez'ente, zawaali emicungwa, waali ebiki, bazegabanya. Abazitwala baawa? Bonna bava side egi. Teri mu Uganda asobola byogera ebyo okugjako nze. Nawulirako maifu minister wa agriculture era ajanye pe president nawandika amabaluwa pe. Kakati Minisita Bright Rwamirama yagamba president, n'amugamba nti faamu y'enjeru Kahinda Otafiire yajjeddiza. Eh? Hey. Minisita aloopa minisita mune, bonna bava mwankole. Gwe baloopera naye ava mwankole. Simanya katogo okawulira nti minisita yatutte faamu yaffe, kubanga Bright Rwamirama yakulira amagana, yewa ebisolo, nga gwaloopa munankole munne, faamu yagitutte. Nendowooza ng'oli oli mu madi, osobola okukikola ekyo? Ah, kiba kizibu. Ng'ova Moroto Kaperebyong, apak osobola okukikola ekyo? Pulezidenti waba ava mu side yo, wabeerawo ekintu ekiwaga abantu. Kati Kahinda Otafiire Ali involved mu bintu bingi. Oba otya nnyo? Ndeeta ekirala. Leeta. Bakwata Kahinda Otafiire ng'apaakinga sukaali w'e Kenya. Eh? Amuteeka abakuzi be bakwatira Kenya nga bapaakinga sukaali, bamujja mu nsawo zino, bamuteeka mu nsawo endala eziriko ebiwandiiko ebirala. Mulowooze nti ono ava walala, naye nga bakyusa bukyusa, bamujja muno, bamuzza muli. Kenya n'ebikwata. Kahinda Otafiire bamukola ki? Mbyogere ku mpewo. Buli lwe mugaana okukangavvula abanene abalina ensobi ze bakoze, bano abakuba aba traffic empi bajja kuzaalibwa, bajja kukuba abantu empi. Kubiri ensonga eyo tugimalirize. Okay. Tukomye wali nti ekyo kyemuganyi okukangavvula bannaffe abalina effujjo lye bakoze ne mugaana okubakangavvula, musomesa abalala okukola effujjo lyerimu. Senga buli eyali akuba omuntu nga wamagye n'okuba omusirikale nga bakangavvula, senga twakozesa omukisa gw'Amatayo Kyaligonza bwe yakuba owa traffic ku kkubo n'akangavvulwa, ono omukazi teyandikubye musirikale, talina kyeyalaba kye baakola oli. Okitegera? Courts kyeziva zibonereza omuntu, abalala abatanakikola bayige, bamanye nti kibi, tetujja kukikola. Kati buli akuba tebamukola ki? Tebamuvunaana. Kankuwe ekyokulabirako ekirala. Minisita, yali minisita, yakuba omuwala munnamawulire ekikonde mu lubuto. Mu lubuto. Minisita bamukola ki? Ate nga yali alina mu kuvunaanibwa, by the way, nga amateeka ge gamukutte mu akadde. Yalina emisango gyali gikwatagana ne sente ez'enguudo, biki, katoseeyo biki. Kakati minisita nebamuleka. Gavumenti nga tokangavvula abanene ne bakola emisango ne bagenda scot free nga tebakwatiddwako, oba osomesa bano aba wansi abatono nti namwe mukikole, bali nga tebalina kye babakola. Kigambo kikyamu nnyo okuddira eggwanga ne mulyawulamu nti bano banene, bano batono. Omutono bw'akikola yakwatibwa. Kati omukazi bamukutte, minisita bamukola ki? Katumwogere, ye Byandaala yakikola. Kati minisita Byandaala, eh? Muwala we yafumbirwa omu ku baaliko ba CDF, Chief of Defence Forces, abakulira amagye g'eggwanga. Okitegeera? Kaakati- Ndabika mutegedde. Abo ne balowooza nti bo tebajja kukwatibwako, era tebamukwatako. Kati bano abawala ne bakiraba, naye bw'asunguwala nga naye olipya. Gamba ngaoli talina kyebamukola. Oli tebalina kyebamukola. So twandibadde tutandikira ku abo abanene. Kankuwa omulala. Kibuule yali minisita w'abavubuka. Yagenda ku kifo nga waliwo bano abakuumi, awulira omukuumi namugaa nti, "Munange, tulina okwaza abantu okulaba abayingira. Gwani atamanyi nti nze minisita?" Otyo. Teke n'amusamba. Bamukola ki? Anti omanyi naga nze ndi encyclopedia. Kasi oyogera ku Uganda, olitanga abasajja mivule. Fujjo fujjo nga lingi nnyo. Otegera? Kati abo bonna, ate abo bo tebava president gyava, naye baali balowooza nti bali connected ku president. Nga befudde enzige. Befudde abali ku lusegere. Bagala kubuuka na nzige. Bali kimu. Kati ne beerabira nti bo mayanzi, kati baagala okubuuka n'enzige n'okubeera obubeezi okumpi n'abo abali mu buyinza. Naawe osobola okufuuka kiwagi. Okuba otya omukazi ali ku mulimu gwe akugambye, "Please, wano twaza"? Kati bw'ataakwaza, ekamera ne ziraga, bakama be ne bakiraba nti waliwo baatayaza. Laba omukazi bagenda omugoba ku mulimu. Otegera? Tuteeka kubeera bubeezi civilized. Otegera? Ozizza omusango, ozizza ogwokubiri. Omusirikale yogera naye mu buntu, omukuba otya oluyi? So twebaza Katonda nti gavumenti eno erimu abanene. Eh? Olabye President Museveni bwabadde awolereza General Nalweyiso. Nalweyiso alina amaanyi mangi mu State House awo. Noli yaleeta ba investor, Abu Mukasa. Naye General Nalweyiso talina gwe yali akubye luyi. Tetunawulirako nti General Nalweyiso alina gwe yabbako ettaka. Omukazi oyo Museveni amwagala okukamala, era olaba bwe yamuwolerezza okukamala wano n'ayogera ebirungi byonna byakoze. Nalweyiso alina amaanyi mangi. Tewali muntu yenna, eh? Gwe twalira tulabye ng'amusongamu emmundu oba n'amukuba oluyi. Wadde ogirabako bulabi nti agirina. Oba n'amubbira ettaka lye n'agoba abantu ku ttaka, nga bwe tulaba. Olaba omuntu abeera bubeezi mukwano gwa General, mukwano gwa General n'anyaga ettaka ly'abantu. Kati Nammwe mwamala kuvaayo wano mu PLU. Twebaza Waliwo abaali Katonda. babitandise, tewabawulira. So twebaza Katonda nti waliwo abantu nga ba General Nalweyiso, ku maanyi amangi ge balina, obuyinza bwabwe ne batabukozesa bubi. Twebaza Katonda, General Salim Saleh muganda wa mukulembeze, ate General naye ndowooza ha Salim Saleh abeera kubanga ali ku mulembe gw'Obote oba ogwa Amini, senga be yakatta, senga be yakatta. Abantu president bayinza n'okwerabira role ya Saleh mu gavumenti eno ng'ejja. Salimu Bakimanyi. Saleh talina muntu yenna gwe yali akubye luyi, talina gwe yali asambye. Tetulina record ffe nga bannamawulire nti oyo Salimu Saleh yalagira bamukuba amasasi. Tetukirina, tetukiwuliranga nako, era takikolanga. Ali mu mirimu gye. Naye ali mu magye, ali mu magye. Nze lwe nagendayo eggulu namusanga mu barracks wakati, nenga nti ono alina amagye agenkanidde wano, takola ffujjo. Kakati CDF kati aliko General Muhoozi Kainerugaba, nga bavumye mwana mulenzi. By the way, bombi ne Salim Saleh babavumye ebintu bingi, nga bavumye General Muhoozi omuli n'ababaka ba parliament abamanyiddwa ne gye basula ne gye banywera omwenge. Tewali muntu yenna General Muhoozi Kainerugaba gwe yali akubye luyi, tewali gwe yali asambye. Tetulina muntu yenna nti yalagira bamukuba amasasi ne bamukuba amasasi n'afa, nti General yalagidde. So twebaza Katonda nti waliwo aboonoonefu, naye waliwo ate be tulabirako. Okutegera, era nze senga General Muhoozi yali atta abantu, yali akuba abantu, yali asiba abantu ebyekisirusiru, sikulimba, sandiyingidde PLU, sandi muwagidde, sandi munonyeza kalulu. Sisobola, sikola bya kisiru ebyo. Aba biganyira abamagye ge okuddamu okuteeta okutuwoganyiza obugombe ku makubo. General Muhoozi Kainerugaba kempulira nti alina abantu be yakutte n'abatulugunya, nga PLU ngivaamu. Oyo ye basajja mivule. Mwagala. Kankarecordinge wano. Mwagala lwa mpisa, buntu bulamu, obutatulugunya bantu, obutatta bantu. Mwana wa mukulembeze, senga effujjo lyakola liyitirivu. Kati twebaza abo. Kati ono omukazi mugamba, obanga General Muhoozi bamuyita omutamiivu, eh? Bamujerega ne bamuvuma, banambozi abo bye bamuvumye bingi, tubirina, twabirecordinga. Obanga bamutyoboola, bamuvuma, n'abalala ne bamuwayiriza. Wawulira Kakwenza bwe yamuwayiriza mbu ye yamukwata Kakwenza, nayogera ne General Muhoozi nanga nti nze Kakwenza simumanyi namumanya. Bamutumye amannya. Okutegera, bw'abanga tasobola kukuba muntu yenna luyi, bagamba General Muhoozi mutamiivu, mutubuulire ebbaala gye yayingiramu n'akuba abantu amasasi. Muganda wange, muganda wange yennyini. Owo. Eh. Yali wa UPC. Yagenda ebba yagenda ku mayiro 8 awe Luteete, baala bagiyitanga Moonlight Bar. Muganda wange. Lutete wano nga wakava ku mbuzi, Gaza Road. Eh, ku mbuzi ku 7 ne wali ku munabiro mayiro 8 ku luguudo lw'egayazoolo, n'ayingira mu bbaala n'akuba abantu amasasi. Omu bali bamuyita Kyofuna, omu bali bamuyita Edward, mutabani w'omugenzi Lutalo. Omulayi yafiirawo bali bamuyita Bulega, mutabani wa Bulega, awo emagere mu kito. Nze sibisoma, buli kyenkuwa yakuba abantu amasasi. Tuwumbewumbe president mu dakiika emu, tujje kubanga obubaka wa tugende ku kirala. UPC ali mu kibiina ekiri mu buyinza. Baale Francis nasoma naye wampewaawo, abamanyi oluguudo lw'egayiza obayita ku kakomera, awo Baale Francis weri abeera, naye kati we bamuzaala yali apangisizza wali ku 8. Oyo muganda wange bamuyitanga Mutumba, yali wa UPC. N'amukuba amasasi ne chairman ow'ekyalo bamuyitanga Kasozi. Chairman ne gamukwata mu kabina, ye Baale ne gamukwata mu kifuba. Enkeera twakeera kuyimba ffe abakwaya, agenze asomose. Maze emirimu Yali wa UPC. Kakati General Muhoozi mwana wa mukulembeze, yakulira amagye, abadde akulira SFC, ani gwe yali akubye oluyi? So obanga abo tebakikola, kati gwe mukazi effujjo olijjawa? Kyenva mbagamba nti mpagira General Muhoozi kubanga ddala asobola okugogola eggwanga lino, talina record mbi. Naye be tulinako record, wadde baganda bannange, siyinza kubakkiriza kulembera ggwanga lino. Eh? Ah, oyo yenze, ne bwobeera muganda munnange sisobola. Kati byandaala ne bwe yesimbawo, ha, sisobola mukkiriza kufuga ggwanga lino. No minisita n'okuba omunamawulire omukazi n'omukuba ekikonde. Ate awabi. Ate n'omukuba awabi omukabuta akato nga mpagira gwe kubanga oli muganda. Ogambye nti mulimu abefudde amayanzi. Eh? So ndowooza tubeere civilized. Obakuwa ekitiibwa, oli minisita, oli mubaka wa parliament, weeyise ng'ekitiibwa kyo bwe kiri, honorable. Eh, eggwanga lyaffe ffenna litunyumire, ensi yaffe tugyeyagaliremu ffenna. Weewaawo, katujje obubaka buno atuuliza tukomewo, ate era bwe tukomewo tugenda kudda n'ensonga nnyingi kwe tugenda okutandikira. Olunaku olw'eggulo bannakibiina kya National Unity Platform abakwatibwa, abamu ku abo 16 bakkiriza nti kabakanye ne gavumenti misango nti ddala bagiza bafune ekibonerezo ekisaamusaamu ne bayingira kye bayita plea gye bakkaanyaako. Olunaku olw'eggulo kooti ewozesa bannamagye wansi wa ssentebe Robert Mugabe, Brigadier General, basingisiddwa emisango gino. Tulinze kuwuliza bibonerezo byabwe mu mateeka. Ku gimu ku misango egyabasingisiddwa mwe muli okulya mu nsi olukwe, okusangibwa n'ebyambalo oba okusangibwa n'ebintu ebyekuusa ku magye, kuliko ekibonerezo nga kyo kiriko akalabba. Kati nno naye ndowooza engeri gye bakkaanya, tulinze tulabe. Tutuuse tugenda kubanga tutunulira bannakisinde kya National Unity Platform jo abasaliddwa oba basingisiddwa emisango, nga bo bennyini nyini be baavayo ne basaba ne bagoba ne baloyazi baabwe ne bafuna baloya ba kinnamagye ne bagamba nti tusaba tusonyibwe, twawubisibwa, emisango twagiza in court. Bo bwe bakyogera era 16 ku bano, ndowooza ogattako n'abasatu, bamu 19. So tulindiridde kulaba kooti egenda kubanga ebawa kibonerezo ki. Kugambye nti ku gy'abasinze kuliko ogw'okulya mu nsi olukwe n'okusangibwa n'ebintu ebitakkirizibwa kubeera na muntu wa bulijjo nga birina kuba bya bannamagye. Naye obubaka buno mu dakiika emu kambugyewo. Bannaffe ab'e MTN bakutegeeza essimu yaabwe emanyiddwa nga Kabode smartphone eri ku mitwalo 19 900, ogifuna mu maduuka ga MTN gonna okwetoola eggwanga, era nga bakuweerako ne data wa GB 2 buli mwezi okumala emyezi 8 mulambirira. Bannaffe aba Stanbic bongera okuba nga bakujjukiza nti kakati waliwo enkola mugenda okuba nga oyita okuba nga weewangulira oba okuba nga okendeeza ku nsaasaanya y'ensimbi z'ogulirako tiketi, era nga bakugamba nti bakuteereddewo akazannyo k'ogenda okuba nga ofisaako dola 2,000, naddala gwe ayise mu nkola ya Fly Emirates, era nga bakugamba nti ojja kuba nga osevinze dola 2 ku kazannyo kano. Ka promo code kali UGSTB 24, era nga okozesa Stanbic Visa debit or credit card, ogenda ku www.emirates.com nobeera nga obookinga. Stanbic Bank bagambye it can be. Ate bannaffe aba Centenary Bank bongera okuba nga bakujjukiza olina omukisa okulaba nga okozesa empeereza ya Sente Mobile. Ojja kudownloadinga app eyo, nyiga essa 211 hash, ogobere emitendera, osindika ogyeyo sente obanga obaako transaction zokola. Nawe ayagala okuba nga ofuna ka school fees loan, balina kye bayita Sente Education Loan. Ogenda kuba nga muganda wange ofuna loan eno mu ssaawa 24, osobola okuba nga osasula fees zino. bino abaana baleme kubanga batataganyizibwa. Centenary Bank, our bank, budgeted by Bank of Uganda. Amateeka n'obukwakkulizo byo bigobererwa. Eri gwe munnange atuwuliza era atugoberera, katuweyongereyo. President, tutandikire awo ku baana bano abasingisiddwa emisango aba NUP. Endabayo eri etya? Kyadde mu risk mala gakkiriza. Waliwo olutalo lwali Nigeria eyo. Olutalo lwayinda, lwali lwamaanyi mu Nigeria. Ah, bantu ne ba bizinesi ne zifa, ebyokulya ne bibula. Twaluyitanga lutalo lwa Biafra. Eh, lwokwagala okwekutula. Kaakati abamu ku baali abakwate nga bali mu makomera baalinawo bafukanga omusulo, enkalamata n'ebbugumu eryalinga muli nga basalawo omusulo, katunywe ogwono, ogwo mugutereke gwe tujja okunywa olweggulo. Okitegeera? Mbeera yakkomera. Mbeera y'ekkomera. Kati n'ebizibu ebyalimu nga tewali mazzi we gajja kuva, bawalirizibwanga okutereka omusulo gwa buli muntu. Katunywe ogwono ku makya saawa 6, kasana ebbugumu liba lingi, tujja kunywa ogwono. Ogugwo please gufuke bulungi, toguyiwa ku seminti, gwe tujja okunywa olweggulo. Kati embeera bw'ebeera embi, mu Bayibuli tulinamu enjala eyagwa, abantu ne bateesa nti tugenda kulya mwana waani leero? Eh. Lwanjala. Katulye owa Arafati leero n'enkya, ate luli ku lwokutaano ne ku lwomukaaga tuli owa Nsereko. Kati omuntu yenna anenya abaana bano leero abiri mu meka? 22. Lwegiweze emyaka 4 bukya bakwatibwa. Leero leero leero, abatanakitegeera, giweze emyaka 4 nga bali mu kkomera. Bwe bagamba nti abange tuteese neyatukwata tuwone olumbulege lw'ekkomera, baba bakoze ensobi ki? Kubanga gwe gwe baali bakolera Bobi Wine, wabalimba nti Museveni omusobola, ne balowooza essaawa yonna ogenda kumuggyako. Wabagamba tajja na kuweza mwezi. Kati omusajja tuli mu myaka emeka? 4. Tuli mu myaka 4, essuubi libaweddemu. Baleka abakyala bagenda kuvaayo ng'abakyala babebakako nadda, bazadde n'abaana batali baabwe. Abali abapangisa buzigu bwaggwawo dda. Baleka abaana bagenda kuvaayo ng'abaana tebasoma, bafuse bakirerese, balina n'emize emirala. Abaali bapangisa bafuna amawulire nti omukazi bamukasuka ebweru. Gwe oyagala babeereyo paka gavumenti lweribaleeta mu kkooti, ne gavumenti yeremye. Bo lwaki tebafuna shortcut? Bali nkugambye nti okusobola okubeezaawo obulamu, bagamba omusulo temugujolonga, gwa bbeeyi, mugukwate bulungi, tunywe tuleme okufa, tusevinga obulamu. Bano bagambye kuteesa. Waliwo ne betumanyi abaali abaana baabwe mutalwa Byafula, baali abaana baalya n'emmese. Mbeera. Mbeera. Bano bakugambye nti please katuteese. Kuteesa buteesa kyenkanankana okulya omulambo, kyenkanankana n'okusala omuntu omulamu, omwana wooli taata we naye nakkiriza tutaase obulamu, omwana nzikiriza katumulye. Nemusera. Ne taata w'omwana n'alya ku nnyama y'omwana we. Embeera bw'ebeera embi, yeekozesa ekyo. Ekkomera terisoboka. Ekkomera, nabeera mu safe house, manyi kyenjogerako. Omusajja abaddeyo emyaka 4 akugamba katuteese, n'olyoka olufuula oluyimba n'onyiiga nnyo, babeereyo. Nti bagamba bawaliriziddwa. Aa, bwe bakuwaliriza, eh? N'osigala mu busiru n'ogamba nti kaŋŋaane, siraba nga musiru akwenkana. Bano bwe basigalayo, eh? Ne babasiba emyaka 10, Bobi Wine oyo kuliko kwabo ng'akuta obuyinza gwayinza okuba obwa minisita. Bafiira ki bakazi batu ne basajja batu? Bafiira ki? Abamu tebalina na buyigirize bwemusobozesa kubeera RDC. Bw'olikwata gavumenti, olitukolera ki? Kikyagenda okubayamba? Twalaba nga babuloga bagenza okulaba maama mukyala woli omugenzi Yasini gwe battira mu motoka ya Bobi Wine, ng'agamba obuyambi tetulina, tulona tubonaabona, abaana ne school fees tetunazifuna. Obanga ne gwe battira mu motoka yo namwandu talina kaafuna. Eh? Kakati ate bano abali mu kkomera, tojja kukwata buyinza obayambe. Ekyokubiri, bategedde abavubuka bano abadde makomera, bategedde nti Bobi Wine tebali, tebakulimba, tewali kye batamanyi mu kkomera kifa bweru, babiwulira. Negundi yakiŋŋambako Mabiriizi, baŋŋamba abaana batuuka mu makomera essuubi lyabaggwamu dda. Bakitegedde Bobi Wine tasobola kujjako Museveni, yabalimba, tebakyasobola mufiiririra, tebakyasobola. Bakitegedde sente Senyonyi ze balimu, bakitegedde Bobi Wine sente bwino yabatuukako dda nti Bobi Wine sente zafuna okuva mu America, okuva e Canada, okuva e Bungereza, okuva e South Africa, bazita chapters, sente empitirivu bo bafuniramu wa? Bakitegedde ne babuuka. Bwe kiba kyetagisa kuteesaganya ne gavumenti, katuteesaganya ne gavumenti etusaasire, etuwonye, okusinga Bobi Wine owaffe atatusaasira, eyekusa yekka ne mukyala we n'abaana be. Bwino yina bamufuna eruzira mumakomera. Hey, bamanyi nti bano abasajja batuuka, embaga ze bakola baziraba ennaku zino. Kati Bobi Wine avuga eryato, baliraga ku Facebook, ali mu lyato eryebbeeyi lya miliyoni ya miliyoni za ssente. Eh, babiraba ne baga nti Katonda wattu. Bakwita kujoga. Balaba emmotoka omwana we, obulamu bwalimu mu Amerika, Benz, biki, ne baga nti, "Ah, tufiira ki?" Struggle. Otegera? Kakati bwe yalangiridde nti nkomawo 2026, ne bamanya nti struggle yali yakujjako Museveni. Ono asazeewo kati kumwesimbako bwesimbi, bamuwe sente za iPod obuwumbi bumeka buli mwaka. Ah. Yakkiriza. Yakkiriza, abaana babifuna, kubanga struggle ya Bobi Wine teyali yakwesimba ku kalulu ne mwami Museveni, yali yakumugjawo n'akalulu nga tekalina kubeerawo, tewalina kubeerawo kalulu. Ekyo kyekyasindisa abantu ne basindika Bobi Wine kubajjirawo mwami Museveni. Oba atya, oba atya. Tebamutumanga kumwesimbako. Kumwesimbako, kubanga tasobola kumuwangula, tasobola. Bamutuma kujjako dictator. Kati bagenza okulaba dictator yabikyusa, struggle n'agivaako, kati naye akifudde political party, yesimbawo. Ne bakitegera nti political party mwami Museveni agiwa ssente. Okutegera nti Lubongo ya secretary general w'ekibiina ekya NUP, nga batongoza ekizimbe kyabwe, headquarter yaabwe, yayimirira kadaala n'agamba sente zino, otegera, gavumenti yazituwa, kubanga bafuna sente buli kwota, buli myezi 4, muteekateeka eye political parties, ebibiina. N'alangira nti zino sente gavumenti zeyatuwa. Kyovudde owulira nga omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti yabatunuddemu. N'agamba nti iye, ekifo kye mugamba kye mwagula miliyoni 800 nga kisaana 150, nga tekijaamu. Bwe yagambye. Lipooti yafuluma. Naawe ebizimbe bye mwazimba nga sente ze mwogera si zeezo. N'abaga nti n'ebintu bye mwagula mu sente gavumenti zeebawa nga tewalingawo okuvuganya, okubiidinga, mwesaliranga obwesalizi nti ono mukoddomi yabatuguza kino, ono yali best man wange yabatuwa kino, ekitakkirizibwa mu sente za gavumenti. Kyova olaba gavumenti yabiyingirira, kubanga si zaabwe ezazimba ekitebe, za gavumenti. Eri abaana babiwulira nti gwe twasindika mu struggle ajjeko dictator, ate ali mu gavumenti ya dictator, dictator emuwa ne sente okulwaninga emirimu gy'ekibiina. Abaana balina kubuuka ne bagamba, "Sebo dictator, tugonze tusaasire, tutunge obwogerero." Wait a minute, ekitebe kya NUP kya gavumenti? Gavumenti yebawa sente mu nteekateeka y'ebibiina. Okubibeezaawo. Okubibeezaawo, okitegeera? Kakati bano tebaabatuma kuyingira mu nteekateeka eyo. Kwe gavumenti olina ogiwa ensaasaanya. Yes, kasita ekuwa sente eyagala accountability. Wazisaasaanya otya? Kyova olaba nti kali omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti abalingiriza n'alaba nti byemwayogera bikyamu. Eryo ettaka terigula miliyoni 800, lisaana mu 150. Ebintu byonna byemwagulanga nga mukozesa sente za gavumenti, tewaliwo kuvuganya kwonna okwakolebwanga, okutegera? Kakati abaana ne babiwulira. Abaana batuwulira nga twogera nti ofiisi ya Joel Ssenyonyi eya leader of opposition efuna buwumbi. Batuwulira nga tubyogera, ate nga ge mazima. Efuna obuwumbi 300. Ssenyonyi yamanyi bwabukozesa. N'alambulako wali erubowa, n'alambulako ekkolero lya roko, n'agendako wali ku ddwaliro, n'akola accountability. Batuwulira, bamanyi nti bano bakola sente ne bakibuukamu. Tewali yabakase, they just came back to their senses ne baga nti, "This is the reality. These guys are making money. We are getting rotten here. Let's get out." Ne badevising means, ways of getting out. Buli omu ataase yeetaase yekka. Ebisigadde tunabiraba. Hey, kati emyaka eno olemeddwa okugjako gavumenti. Abo baana bweyita basiru. Babuuse. Wabagamba Museveni tasobola kumalako wadde omwezi noga mwaka. Banamawulire, mwampulidde bubi. Sinayogerako nti mwaka, mwezi. Nga Museveni atufuga mwezi mulamba, kati myaka 4. Abaana bayita basiru, bategere nti gwe musiru, kubanga oli kabwa kaganda akaboggolera enjovu. Museveni yakulemye. Vidiyo baziraba ng'ogamba tosobola kuddamu kwesimbawo ne mwami Museveni nga tewali kikyuseeko. Museveni yakubba era yaliwo. Eyasoma nti Museveni yawangudde oba electoral commission, era yagenda okusoma. Kakati ate osazeewo okomewo, obamu amagezi okomewo eri abantu bewagamba nti bakubba. Kati eri abaana bagamba nti tumala biseera. Laba ate agenda kuyingira mu kalulu. Teri pulaani ndala. Baddemu bamwongere sente. Talina pulaani B, kubanga bw'ayingirayo era ajja kukomawo nga yalina abawagizi abasinga, bamemba ba palamenti abangi. Gavumenti era gwewa sente nyingi, okutegera? Kati era agenda kukola bakozi sente. Abaana ko bo ffe katukibuukemu. Kati ekirala, si gwe gusoose. Bobi Wine alina kyatabulira bantu. Awo kampulirizeewaawo. Lwe baabakwatira ekalangala, eh? Nubian Li, Eddie Mutwe, Bobi Wine baabata. Abaana bonna byali nabo ne bagenda mu kkomera. Bamutera ku ddiiru ki? Lwaki tiyagaana n'agamba, "Kansigale munda nange munsibe, oba nga musibye abaana bange, tembasiba bokka"? Lwaki yakkiriza n'avaayo? Kubanga tayagala kubeera mu kkomera. Lwaki ali agaliza banne? Wano no wendetera ekibuuzo kyange. Nyina ekintu kyesitategeera bulungi. Bano bwe baba nga Kyagulanyi babakwata, naye Nubian Li bamutadde, Eddie Mutwe bamutadde, sirabangako Eddie Mutwe na Nubian Li nga bagenze kweripootinga. Simanyi misango bagyakoma. Ekyo kimu. Ekyokubiri, Okujjako okunyigiriza bano abaana, lwaki gavumenti yandibadde babeeza mu kkomera eyo n'ebbanga ng'ono gwe bagamba nti gwe bakolera oba ye yabalagira oba nga yandibadde omu ku baweebwako obujulizi ye ali bweru? Kakati ekyo kankyanukule bwe nti, Bannayuganda bwe banditegeeredde, eh? Ku ekyo kini kyobuuziza, lwaki Bobi Wine nannyini baana bano ye abeera bweru ate abaana ne babeera munda, muzuukuke mutegere nti waliwo deal wakati wa Bobi Wine ne President Museveni. Mu nsi yonna tewali dictator ayinza kuleka Bobi Wine n'abeera ebweru. Nkuwe bwino. Mpa bwino. E Kenya, ku muliraano wano, vice president, eh? Bafunamu ka click ka link katono nti okwekalakaasa yakusanyukira, yali mabega waakwo, bamukunkumudde omukono mu kibya. Gachagua. Gachagua. Ali ttale. Palamenti. Ali ttale, toyinza kubeera nabwe, ali ttale. Bakitegedde mu magezi. Kankuwaye kali light light. Bobi Wine okwekalakasa bwe kutyo okufiiramu n'abantu ng'abeekalakasa abagambye tugenda kujjako gavumenti ya dictator, n'aba ng'ali bweru, ani yabaloga n'okutuuka okusiriwala bwe mutyo ne mukkiriza nti ddala naakyemalira nga bwe bamuyita? Bobi Wine ayita Museveni nti naakyemalira, naakyemalira. Museveni n'amuleka n'ayinaayina n'abeera ebweru ng'abaana abeekulubusiza ku Bobi Wine bakwata Bobi Wine tebamukwata. Muli basiru, muli basiru. Nkuwa ekirala. Twetaaga ssente wano okukola enguudo, okuzimba amalwaliro, okusomesa abantu, okukola ebirala. Bobi Wine agenda mu bazungu n'abagamba temuwa Museveni ssente. N'abazungu abamu ssente ne bazisiba, owulira? Naye nga gavumenti ekwata ssente buli myezi 4, eh? Neziwa ekibiina kya Bobi Wine eyagaana abazungu okutuwa ssente. Gavumenti ate ekwata ssente neziwa ekibiina kya Bobi Wine buli myezi 4, miliyoni 400 n'okusoba. Buli myezi 4 babawa. Gavumenti nekwata ssente neziteeka mu ofiisi ya Joel Ssennyonyi abagamba abazungu temumuwa ssente, Museveni temumuwa ssente, ne bamuwa 3000. 3000. Obusiru bwe mwayonka, mwayonka buyonke okukkiriza nti bano ddala bavuganya gavumenti. Muteekwa kuba basiru nnyo okukkiriza ekyo. Dictator ki ng'ova bweru n'oyimirira mu lukiiko lwa United Nations olw'amawanga gonna n'ogamba nti mu Uganda okuvuganya mwami Museveni ebintu bisatu birina okukubeerako: ekisooka olina kubeera mu kkomera, ekyokubiri olina okudduka n'obeera mu exile n'ogenda mu buwanganguzi, ekyokusatu olina kufa, ate n'omaliriza n'olinnya ennyonyi n'okomawo e Uganda n'oyita ku kisaawe ky'ennyonyi nga tebakutte n'ogenda eka, mukazi wo n'akufumbira kyayi aliko amata n'olububi n'akusikira n'eggi, n'okera n'otuza olukuŋŋaana lwa bannamawulire, dictator n'atasindika mbwaze kujja kukwata ku byewayogedde ebweru? Mwe abasiru ne mukkiriza nti Museveni ne Bobi Wine nti beerwanyisa. Muteekwa okubeerako ekikyamu. Tulina ebyafaayo byabannakyemalira. Teri nakyemalira asobola kuleka kubeera mulamu, tekiriyo. Era mwe abakirowooza muli basiru nnyo, muli basiru. Amini nga tayinza kukuleka, Obote nga tayinza kukuleka, olowooza Museveni yali musiru okudduka n'agenda erweru neyekweka mu nsiko? Yali takimanyi nti Obote agenda kumutta? Bobi Wine ali wakati mu kibuga Kampala. Kale mwasiriwala. Alwanyisa gavumenti ogijjako ali mu kibuga Kampala, asula Magere. Muli basiru bazibu. Muli basiru. Omwana andese wa bodaboda yavugako ebintu ebimu n'abitwala wali wajjewero Ssennyonyi. Alina abasirikale babiri ba gavumenti bebamukuuma, ate balwanyisa gavumenti kugijjako. Muli basiru. Kale nakyemalira nakuleka ng'oli mu kibuga wakati. Ba Andrew Kayiira nga balwanyisa Obote badduka. Nkwanga yadduka, Museveni yadduka, ono alwanyisa dictator ng'oli mu kibuga wakati. Shangarai. E Zimbabwe yalangirira bulangirizi nti nze mpangudde. Mugabe n'alagira embwa ze, bamukuba emiggo. Nze kyemanyi gye gyamutta. Morgan. Morgan Tsvangirai. Bamukuba emiggo, yafa talina ddiba lyonna ku mugongo. Of course tiyafiira waawo. Wayitawo akaseera. Wayitawo akaseera. Bobi Wine n'agenda ng'agamba abantu kulumbe nti nze president, n'ayingira mu kkanisa kulumbe nze president. Ba reverend ne bamusabira emikisa, bafaaza ne bamula bafaaza ne batandika okukolokota gavumenti ya Museveni n'abaleka. Oyo abeera dictator. Anti eddembe ly'obuntu Faaza- yaleeta. Kati kankubuulire, dictator, muveemu obusiru. Amiini. Eh? Ekyattisa oyo omusajja Archbishop Janani Luwum, Janani Luwum yakulembera bukulembezi ba bishop omwali Bishop Kawuma, Bishop Danstan Nsubuga n'abalala ne Bishop Kivenjere, ne bagenda mu State House ne bagamba Amini nti okutta abantu nga kisusse, abantu nga babatwalira mu bbuutu, babakidnappinga. Ne boogera bwe bayogera. Bwe bafuluma, babatuka mu lujja, n'asindika omubaka namugamba, "Genda ompitire Archbishop." Najja namugamba nti, "Archbishop, president akuyita, akyana kyayagala okwogera naawe." Bwe yagenda teyadda, teyadda. Bamukuba amasasi mu kamwa. Dictator bamumanyiira. Archbishop wa Church of Uganda Janani Luwum bamukuba amasasi mu kamwa, kwasamya kamwake ng'akasamiza dictator. Bobi Wine alangirira okugjako gavumenti ku bafu, mu kanisa, ku lumbe, mu press conference, naye langira nze ndi nakyemalira, nze nwanyisa Museveni, sikirumamu n'abeerawo. Era mu abasiru ne mulowooza nti Bobi Wine ne Museveni waliwo alwanyisa munne. Abalya mu kimu ne gavumenti eno bagamba nti waliwo ebitagattawo bulungi. Otula ku misango mukulu Kyagulanyi gye bandibadde bamuggulako, bejjamuguddwako ku misango gyonna gyali akwatiddwako, mulimu eminene egiza n'okukira ku gyabano baleeta ogwaruwa ogw'okwagala okukuba mukulembeze. Tujjukira amayinja gakasukibwa mukulembeze, naye nga buli omu yeebuuza engeri emisango gijavanishinga ne gibulirawo mu bbanga bwe gityo. Taddangayo mukoti. Ne batumya ne bano abaana obwandibadde ng'obusangosango bubamazza mu kkomera emyaka 4. Abantu baga nti waliwo ekitagattagattaawo. Tebigatta. Dictator akuteekako n'ebyotakoze, eh? Bwe kiba nga kituufu ddala Museveni dictator, Bobi Wine okulangirira nti nwanyisa gavumenti, ogwo omusango self confession, tewetakako na mujulizi mulala yenna. Bayita bulesi ntambi mu kooti ne bakuwanika kalabba. Bobi Wine tebamutta. Ogwo omusango gwa naggomola ogwokwagala okugjako gavumenti. Bobi Wine teyeetaaga nakuleeta nti gavumenti ekyanonyereza obujulizi. Aa, ekyo kyokka lutambiro baleta mu maaso g'omulamuzi naga nti bakuwanike kalabba, genda bakutte. Tebamutta. N'agenda n'akunga abantu bonna babeera batudde, oba basiraamu oba bakatuliki oba balokole, n'abagamba nti buli omuntu alina okukola kisoboka, buli muntu akole kyasobola, tuggyeko n'akyemalira Museveni. Ekyo kyokka incitement, okukuma mu muliro abantu, teri amukwatako. Lwaki abaana b'abantu bano balinga abafuuliddwa saddaaka nti enjovu we zirwanira? Gavumenti eyagala mwe mutegeere, mugwemu obusiru. Kyekindeese okubagamba olwaliro, muveemu obusiru. Bobi Wine talwanyisanga ku Museveni. Museveni tosobola mulwanyisa n'akuleka nga toli wuwe. Aba NRM mu maaso awo tuli bibagamba, be batondawo Bobi Wine. Bobi Wine n'abefuulira bwefuulizi, batonda Bobi Wine banafuye Dr Besige, nga Besige wamaanyi tebamusobola, ne baleeta Bobi Wine alwanyise Besige, neyefuula. Oli mubanda wa Kabaka. Neyefuula. So tewali nakyemalira asobola kuleka. Nze nkubulidde, tewali nakyemalira asobola kuleka, kubanga banakyemalira bonna bwolaba ebyafaayo byabwe, Kasavubu ne Mobutu ezaire, eh? Ono omusajja Lumumba. Lumumba kyebamukola, Compaore. Blaise. Blaise. Yali dictator, ng'ajja kuba dictator yakola ki? Thomas Sankara yamukola atya? Badikiteta babeera batemu, babeera bassi. Tebateesa. Bano ewaffe Amini bonna be yawamba nabo bonna yabatta. Yagamba bategedde bwe twakikoze tebakinkola nange bonna. Actually abasinga Jerry Rawlings babeeramu ekizayiro ababavuganya. Jerry Rawlings e Ghana, bonna be yawamba nabo kinaana bonna yabatta. Dictator abeera mutugumbuzi. Museveni atasobola kutugumbula Bobi Wine, mutugamba mutya nti ddala Bobi Wine alwanyisa Museveni, alwanyisa dictator, dictator nga talina kyakkolako? Amateeka g'ensi yonna gajja mukwata, naye atya. Kale gweyogera ebyekisiru. Mugabe tegaaliyo amateeka? Galiyo. Blaise Compaoré bwe yatta Sankara teyafuga? Tekulembera. Rawlings bwe yatta teyafuga? Amini abazungu bwe batuyamba wano tabeera Tanzania senga tetakyaliwo wano? Kati gavumenti abaana babandi Badictator. Ebaleke. Tekimugaana. So, tubeere sensible, logic and reasonable enough. Abaana babakwata abatalina nekyebakoze. Kyekinnuma. Baleka batya Bobi Wine, eh? Ne baminisita be banambooze ba Waswa Mufumbira abavuma Museveni ne mutabani we buli kiseera tebabakwatako. Mwene musiriwala mbu era bali mu opposition balwanyisa dictator. Dictator atasunguwala waawa. Kino ekintu kipange. President, tusiibule. Bobi Wine senga si mulamu, aa mukere ku makya. Mwagala kulaba dictator, mulonde basajja mivule nfuke president w'eggwanga lino. Bobi Wine ne banne bageze banvume oba bavume mukyala wange, bavume mutabani wange. Nawe olangiridde oba dictator? Nangira bulangirire siri. Oli dictator? Eriyo dictator asinga nze? Siibula. Mbatematema ne mbattirawo nze. Sagala kummanyira, mbatta senga bafu nga nze president. Bobi Wine senga namutta dda. Ovumaane ate oba naye kenyini mu kibiina kye Katonda taddibwamu, tagambwako, tomutunulira, tomuwakanya, tomugeya, tomutunulira, abaana be tobasongamu, naye Katonda. Nze lwaki sibeera Katonda? Eggwanga mulinayo. Mumpe eggwanga lya nti ayagala kumanya badikiteta. Nze senga namutemyeko dda omutwe. President, katuve wano. Nze ndi mutemu nnyo, ndi mutugumbuzi. Senga nakatta dda akasajja ako. Ah, tuve wano president. Ah, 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 tuve wano, tuve. Kati omusajja nabatema butemi bonna, gavumenti onasigazaani kyonaafuga?